Omutendera ogwa semifinal ogw'empaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno gugenda kujibwa kakawuwo olunaku olw'enkya n'emipiira ebiri egigenda okuzannyibwa ku kisaawe ekyaffa Technical Center Enjeru ng'era gigenda kulagibwa butereevu wano ku BBS Terefina. Ogumu ku mipiira gino kugenda kubeera wakati wa Buddu eyawandudde mu Kyaddondo ku golo bbiri kwemu ng'ettunka ne Bulemeezi eyakubye Busiro golo bbiri kwemu eggulo. Amyuka omutendesi wa Buddu Andesali agamba ekyabaleeta mu mpaka zino kuwangula kikopo era balina okulwana okufiirawo okuwangula omupiira guno. Atutuyinizemu leero ku makya abalenzi ng'era bali mu shape lungi abadde nga recovery ate nga eringa elala training bya naye nga tukkiriza nti tuteeseteese bulungi okulaba nga tusobola okuwangula omupiira gw'enkya. Ate Simon Peter Mugerwa ono nga ye mutendesi wa Bulemeezi agamba abazannyi be bali mu mbeera nnungi era abawadde obukodyo obumala okwenganga Buddu enkya. Ekya tuleeta wano okulaba nga tuwangula emipiira etaano gye tulina okusambira wano Enjeru. Wakawangula emipiira ena kiraga nti tulina focus okutuuka ku ekyo ekigendererwa kyaffe ekyowangula emipiira etaano egisooka gino nga tunalowooza ku fayino tubuzaayo omupiira kumu bwe tugenda okusamba olunaku lw'enkya. Ate omupiira omulala gugenda kubeera wakati wa Mawokota ng'ettunka ne Buweekula era twogeddeko n'abatendesi abattiimu zombi ne batubuulira engeri gye beetegekeddemu omupiira guno. Tetusobola kugaya muntu atuuse ku semifinals nga tumuwa respecti naye kyetwagala twagala kugenda kukwata kabaka mumangano. Ttiimu ebbiri ezigenda okuwangula ze zigenda okuyitamu okuzannya final ey'empaka zino ng'oluzannya luno lugenda kuzannyibwa ku lunaku Ssaabasajja Kabaka lwagenda okusiima. Mugebye emizannyo amalala ttiimu mukaaga ze zigenda